Honey. Baby. Aha, honey, kiki? Eh, anti kati baby. Ejo nawulidde ng'onyumiza mukwano gwo nti opulaninga okukyala ewaffe. Eh, ndikyala mu maaso eyo Eh, kiki? Olikyala mu maaso. Kati kwe kwetumiikiriza n'ezija wano ku ssozo kati manager. Olaba okutandikira wali. Wali wonna. Eh, ezo entebe okutandikirawo. Wano wonna byonna mu biparking. Wano wonna mu biparking n'obutaka obwo. Tetweyo nga bubiri. Eh, obutaka. Eh, kati netusoke tubale bino. Eh, okutandikira wali paka wano wonna. Sha, 21 miliyoni zimana. Eh, omwana twajja asasula ewaffe. 21 miliyoni ze mba nsasula okukyala ewammwe? Eh, taata munnange, taata omuwakubi. Ojja n'ekika kyonna oba gwe wekka? Nze nze kanti munaye ndi mweru, siri wa kizigo. Onjasamira. Ndi mukyotala. Tonyumiza gwe sasula 21 miliyoni. Ndi mukyotala. Mukama wange, olira twabala abasajja ono babadde nabo basukka mbibiri. Agambye ki? Nkyatwala ki? Nkyatwala ki? Zaabu ki? Agenze ne mukwano gyange agimazeeyo, ab'eŋŋanda bamazeeyo. In fact, nakusasula. Wangi? Nze okukyala ewammwe mba nyambye buyambi kalombolombo kakutaasa butaasa gwe. Abasajja bibiri. Bibiri n'okusoba. Tutoleko. Sisobola. Manager, oli ku side ki? Kakati Eh, olinamu kikya? 3.5. 3.5 ntwala ki? Ah, ah, kalungi nnyo naye ntatalwati. Kama. Ate kano, kano kameka? Ebiri mba nkuwa. Ebiri? Ah, ah, Ebiri. Ebiri ogenze wala nnyo, kyakubye nnyo. Ah, gwe, this is your professional bride price. Amanya sebo, kano kameka sebo? Kataano, tano. 5,000? Eh, tano. Tosalako. Nya bitano nja kuwa. Nya bitano. Eh. Eh, kati ebitaano nrapingira gulamu, rapinga kwa bitano orapinge. That this is your worth. Teweekuuma, lwaki mba nkuwa ebintu ebiri zaabu omunene? Kwata. Ndetera wrapping In fact, paper. torapinga, kwata. Kwaya taatawo mujje musiime. In fact, netano zisasule. Netano.